Ebyo kwerinda bikedde kunywezebwa mu Hoima West Division mu kitundu ekimanyiddwa nga Duhaganga wanawe wali ofisi z'ekibiina ekya FDC mu Hoima. Olukungana lubadde lutegekeddwa Ismail Kasule wa Alliance for National Transformation and nga abadde agenda kulangirira nga bw'agenda okwesimbawo ku kifo ky'omukiise wa Paalamenti w'essaza lye Hoima West. DPC we Hoima Martin Okoyo asoose kwogereganya ne Kasule, ssaako ne Asinasi Nakato eyali yeesimbyewo ku ky'omubaka omukyalo wa Disitulikiti ye Hoima, nga abasaba okusazaamu olukungaana luno nti kubanga terubadde mu mateeka. We are going to continue with our activities as we've been doing every day here at our office. Do you want to continue? Yes, what are the activities? Continue. Just like last time what you did on the launch of the city. You came prepared. Asinasi Nakato ne Ismail Kasule babulide DPC nga bwe batasobola kulusazaamu kubanga anti kibiina ekyetongodde. Museveni already has an act. He's also trying to protect his voice, but if you keep inciting violence, don't think you also safe. I'm telling you, you're not going to be safe. Oh, kulemwa okutuuka ku nzikiriziganya ne DPC wabaluseewo akavuyo ewano poliisi n'ekuba ttiyaggaasi mu bbanga okukakanya embeera. Omwogezi wa poliisi mu kitundu kya Mutanzige ASP Hakiza Alan agambye nti bakute abantu batano mu kavuvungano kano. Twine baruwaye kurutuwabe twine baruwaye kutwereka cya kuzakora tukamuhire ibyo tukamuhire guidance zashimaye kuba nagendera tungatara twanditse. Ismail Kasuha ya kusakide guli elino kulwa Bukedde TV.